Alipota ziraga nti omwendo gw'abaana abawanduka mu masomero guli ebitundu 4.5 ku buli 10 mu primary ate 3 ku buli 10 mu secondary nga n'abasinga okufuuka bamusomo gwalema baana ba buwala. Busoga kye kimu ku bitundu mu ggwanga ekisingamu abaana bamusomo gwalema nga kino kiva ku nsonga eziwerako omuli obwavu, abaana okufumbira n'okuzaala nga bakyali bato ddala. Omuwendo gw'abaana abafuna embuto n'okuzaala nga bato oluvannyuma lw'okuwanduka mu masomero gulya 2.5 ku buli 10. Abaana ab'obuwala basanga okusomoozebwa okw'amaanyi. Okusoma olw'amasomero naddala aga sekendule Busoga okubeera amatono nnyo era nga geesudde eŋŋendo mpanvu. Namuwanga Nadia w'emyaka 15 muyizi wa S3 ku ssomero eryaloba ne secondary school ejjinja ngo n'agamba nti enfunda nnyingi asimatuse okukakibwa omukwano ng'agenda ku ssomero so ng'abamusendasenda nabo bangi. Nalwana nnyo ndogera ekigambo kifulume aye nga kisobola afuluma. Yantuga yantuga n'atuka ogwa wansi aye nga anemeireko. Kyalina birowoozo nti oba mulwane kumukube kube oba amusunesune ekirowoozo kikyandida kyawalwa aga wansi aye nga anemeireko. Ng'emu ku ngeri y'okukumira omwana omuwala mu ssomero ekitongole kifabio kyatandika enkola ya cycle to school mwe kigabira abaana abawala obugaali okubayambako okutuuka ku ssomero amangu. Aniti were okuba mu Fabio alina byannyonnyola. Gaali agaliwo agali kutambula galinga mu 10 abaana ge bali kukozesa mu masomero gendogeireko abaana ge bakozesa okujja ku ssomero. Mama w'omwana namuwanga Nadia omu ku bafunye eggaali alina essuubi nti omwana we ajja kumalako. Tuli basanyufu yiino. N'abazadde abalala abalina abaana abafuna eggaali okutambulirako okugenda ku ssomero batenderezza enkola eno. Kuba abaana baali bafuna obuzibu nga bava mu ngendo mpanvu yiino okutuuka ku ssomero. Aye ekyali nga kye batwalira ekiseera oluusi amaadiro gagwire batuuka leeti. Aye wano we bavuga akagaali batuukira mu biseera. Ivan Lubega yakusakidde eggulire lino Crab Kitty TV.